kudi siyati masa. Nalinya lya Nalongo wetu matume. Katosa wala kukwata manyagwa abiri dalagoli na noga gata kuganga asatu. Ogenda kutambula pako obugere njale za sigara mozi vwemu. Ngena nensasi labi kadame abiri idle and disorderly. Vyosanga abiri kuuliza motivational speaker bata fumbiru wangako. Mba wade example, mulabide kurebeka jingo. Wano yakube nyimba zomu kwano. Na yanjulo musajja na agenda na fumbiru ya maliza na cheyombe kede. Ali mu muzigo awozanza abantu nabavwako nze bula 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 mba wade example ya Sophie Tebi onakola ku CBS ya kulango mulongoti eyaita sinanya omuputa etake itali konkayana wano bamusulira obugugu ewajamiru kivumbi wayavwe wajamiru kivumbi nabera mu kazigo nebigalibye na buli kimuche nafuna musajja extra large. Na ya manyo kutuwa na kazi koku charombon. Mbwa kajeko interview. Mungeri ya yokuwele. Goma nyini nyini wele mele roli ya ngenjovu. Kuwabi haba fumbo. Naba subiru kufumbirwa. Omuntu be the example to the society over the community over the public. Before advising the generation. Eno generation ife mwa tusanga tutumula. Temugenda tuli mbali mba. Generation zirie nkande. Nebabela mkubona avona. Fezi no generation tutumula. Tujabala bisa. Tuali mufumbo. Tafumbi wangako. Talina musajja asobola kuwa sa. Gwa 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 gwa. Fubu tukamu mbulidi no genda wali mchinabilo. Nofuko musura wa siku tayo zinga wena. Mkusamu kidebi. Gere noko maono ingiro bulidi. Musajja chasa wole kukuminkili zomu kaza unyanga gwe. Wanje. Waliyo musajja asobola okuguminkiriza omukazi awunya omusulo nga gwe. Wazala akana kamubwe kati akatunulanga akawuduwudu. Naye nyumba yonna yonna ewunya omusulo. Musajja asobola okugumira gwe. Mulekerawo okuwabya generation gye tulimu kubanga ffe wetuli. Yes! Wetuli akakazi tekabalimba. Kasoka kabalage bawako. Ingojeko bano anti nze nkayitira ka spam kolekita omusolonzi wa spam mama ngozi solonzeza na yalaba walemerero okuzaala omwana omulungi nozaala akawududu aine nako by the way actually ngenda kusaba ye kintu kimu kubanga this is the last warning. Wabeda na uchimanyi nti osobola bosobola okunenganga lekera okunjogerera ko mu ngero njagala uvayo ko ya live ogamenti nze Nalongo Kitone nampija njogera kuna good siyati masa nalinya lya Nalongo wetu matume katosobola kukwata manyagwa abiri dalagoli na noga gata kuganga asatu ogenda kutambula pako obugere njale za sigala mozi vwemu. Na yenga tonsobo dde. Ngezako. Ngezako. Ngezako bili abili musato ole mele dua. Katu ingi de bili abili munya. Nkusanze kugundi kuchano wazizabu YouTube abu unya bi. Nga nawo onsimbi lako obugere omutari njala nobu nyobu vundu. Mbonjogere lako mungero boti. And stop including people around me. In your jazzes. Zokola naga YouTuber wabata tegele kika. Awata wina qualified. Wanabu tunulanga bubushamba boy. You get the point? Wandu galabuli inge nziro. Waku lila kumpaka. Katona yali akuwadde omukisa okusisinkana ku muntu. Gosinge emyaka atenga aina feva. Echelanze no social media njagadde. Social media njagadde by the way. Banjagadde nga nina. Nebasigalanga banjagalanga sina. Ye social media. That's favor. Abantu bangi nyo mutadde sente mu media okubagala. But you are not loved. Nenda kumawa example ya Shakira.
Yajane sente zo kuva munsi zebweru natandika okukunamira enseno nga buli lugoye lwakunamira mu rupia. Atenga lwakunamiddemo okuva January paka December nga kunamira mu lugoye olupia. Naye mwali muwuliddeko Shakira Shakira nga bamutijisa wa. Waye mwali muwuliddeko Shakira Shakira nga bamutijisa. Wanje. Katika kazi kwa kuchalo. Buli nilaba awula mulungi. Aba bacheyo chansala. Yava kucheyo. Ngatali naye wadde lugoye lwa bei. Lwasobola kwambala. Na yes I think wajja notuka mu bulamu bwempangaliramo. Noluma buluma. Zachokola sicha yagala mikwano gy'abakazi wadde kunsemberera. Nina recording sizone awula mulungi. Nga muntu deko nyabo. Aanze Kampala sino nyamusa jampasa. Kubanga webuke la kupata njagala antika. Nengamba antikati njagala kufumbirwa. Techintuali na wade weeks bili. Na yenga nari mfumbidwa kone maramu mfumbwe miaka munane la nenzala ya abana babili. Katucha ina kipianze chonyumiza mfumbo. Nasala oneva mbufumbwe wange nga siri nango bye. Nali n'ebigendererwa n'ebiroto byange. Oli mwavu masikini katinga ula mulungi. Ovude kuchayo tolina cholina. Tabina wade kaporoti Kampala. Osibide mbufumbo. Omusajja gogenza kufumbwa na ye mpale nyera miguwa. Musula muka apartment akajudobuti. Na wade kudoni asiyo manyire. Ingatona njogela kono oyo mukwano go mukazi wo kuchalo soko omubuzo bulamu bwa Denius ya buli butya. Sewa wula mulungi naye atemuli ye mukwano nsinga ki. Wakuba kwasama bakubi byayogo byoyasama bira mupango. Yoya samo kutuka marusu merere. Chino ngenda kuchida munga sichiru mama. Sirina mulimo Kampala. Sirina jenkola. Na yegwa alina business. Alina mulimo atamburanga wevuga. Are you photogenic? Mutu dekuloni. Muvuga motoka za loni. Musa wolo kati ngenda kati akakazi koku chalo. Osa wolo kufaya nola gensi kadie motoka. I don't fake life. Chovola banyirira, ntunulanga bantunula atenganze njabato meza nywe bisenge, njabata ambuza abasawa abaganda. Paka mukongeka ko obugere. Mugenda namudeyo, mubukukuru kukuru mu inbox nemoza ntinz asiya mugenda kunte. Mugenda kunte ga kutantrums never. Echo chigambo cha ruzungu chitegezo obunkenke mu Luganda. Omanyisa astala kwaganya kwansa bigambo bya ruzungu kubanga mbanga enda balunya kubanga bana abantu benjogera ko tebasoma. Wabula abantu bali awo abakozesa obukujju kujjo kwagala okulimba limbensi n'okubeera nga benda kubasajja b'abantu nga boogera nnyo ku social media okutegeeza ensi. Mbobo bafumo batukiriride bawaliwa obina yakafaanani nga wadde waliwo wadde kamuje ekyale ewuwo. Yewamwe. Olina yaka fanani nga wadde waliwo just mukwano go agezeza ko ntachalewa mwe olioke waite mukamusajja mulekera wo kulimba abantu nokuba wabya obufumbo tewetaga experience from another person obufumbo it's you ngena nensasira bikadame biri I done this orderly byosanga biri kuuliza motivational speaker batafumbirwanga ko. Mba wade example, mulabide kurebeka jingo. Wano yakube nyimba zo mukwano. Na yanjulo musajja na agenda na afumbe. Yamaliza na cheyombe kede. Ali mu muzigo. Awazanza abantu nabavwako. Nze bula bula bula. Mba wade example ya Sophie Tebi. Wano akola ku CBS ya kulango mulongoti. Eye itasinanyo muputa. Etake italiko nkayana. Wano bamusulira obugugu. Ewa jamiru chivumbi. Wayavwe wajami
biru chivumbi na abera mukazigo nebigalibye na buli kimuche nafuna musajja extra large na yamanyo kutwa na kaziko kucharombona mbo akaje ko interview mungeri yokubera goma nyini nyini welemerero lyange njovu nze tali musajja munene alina lubuto mu bulamu bwensenu bwensobola okutunulira ko nembera attracted. Guma nyini nyini wele melelwa. Olianga senguka. Na wambu wakola interview mbo yaga mudiscuss nge kudoni asiya. Nze mukole interview ziza mwena yenze temu. Temutu nuzanga mkakazi kwa kucharo kami ane mkagama katogele kudoni asiya mungedo. Wemube angadala mulina amanyi. Mukole interview mu mention ingi. Mention my name. Mbalaga kwa nobili abili munya. Mwali jamu yali jagwani. Abanene wano nga batweri nga baneri jizako ati zendi katula kebise buka nzena wanga lako no mukazi woku charoyo nga je wange ne yafulo we kitalo nnyo manyu zentu alo buddo okusoma omuntu na dala gwembamba de access okujja mu bulamu bwange na yewe nategeera nti omukazi woku kyalo munaku omukazi woku kyalo talina kalina nataka kutegeerera ku ngoye z'ennyambala nga watuuka ewanga agenda n'ayingira ku closet n'alonda buli lugoye olumusanyusa n'apaakinga n'asitula n'atwala ewuwe n'amagwata lagola boye engoye ezimu ze nnakomyawooko nze yagendanga n'enzooza nzeke nnyini nnyini n'enkomyawo engoye zanga kubanga ezimu zaali za bbeyi nga alifata bina waddaali muguliddeko n'enjoza n'enzireeta n'enziza we zirina okubeera nentulaba nsi neŋŋamba ye ono omukazi abeera ku social media n'alaga ensi nga bw'ayogera oyinza kulowooza nti yamala